Ekyabo no kituwakiza w'abanafu mubeezi w'abakristu kabaka w'abamalayika kabaka w'abajjajja. Abakkiriza abali wano tukemebwa, bw'olaba kaakati bye tusoma mu mawulire, bw'olaba bye tuwulira ku ttivi, bye tulaba bikolebwa nga bannange bya ngeri, abaana baffe bano tunaabakuza tutya? Kati wazzeewo n'empaka ez'obubina bannange, n'okola empaka olaba asinga akabina akanene. Kati awo ki kye tuliko? Oba kati munazzaako kyo munaamala obubina? Munazzaako mabeere? Nga nakyo kyangeri. Naku zino bannange abakyala mwambala ebisomo. Luli edda mukyala ng'ayambala bulungi ng'asibire mu waggulu tolaba ki? Mabeere. Naye naku zino oba bbugu muliyitiridde. Gendako mu ofiisi, gendako wa baaga nti abakyala mwambaleko bulungi empaka ne zijja, katebakyafaayo naye baali baleeseewo kooti abakola mu offices mwambale bwemuti bwemuti. Bannaye bwetunaagamba tunaavaawo ne tugambye ate batukwaga batusobyako, bannaye ebikemo nga bingi